Kawempe ye muku division 5 ezikola ekibuga Kampala ng'eno erimu abantu abasoba mu 40 newankubadde nga bali mu mitantono nnyo n'ekibuga Kampala enkulaakulana ebadde ekyali ya wansi nnyo abatuuza abasinga obungi kino bakitadde ku mwala gwa Lubigye gwe bagambye nti kukosi ky'amaanyi okubazza emabega olw'amaze okuyingira bizinensi zaabwe n'amayumba gaabwe olwo ne kikosa entambula y'emirimu gyabwe. Yunura tefuddeeyo okubeera nti esasula abantu NKCCA. Embeera eno oyinza okugamba nti eviiriddeko abakulembeze mu kitundu kino okuleeta ekiteeso eky'okutuula mu division eno nga baagala esuumusibwa okutuuka ku ddala lya constituency kibayambeko okwongera ku muwendo gw'ababaka ababakiikirira mu palamenti nga mmeeya w'eggombolola eno Emmanuel Serunjeje bw'annyonnyola. Oyinza okutunulira kati ekizibu kye tulina bwe baasalawo okusiba omukulembeze wa Kawempe North abantu kumpi emitwalo 30 egisangibwa mu Kawempe North tegirina mukiise okumala kati emyezi gigenda mu 5 naye n'omulala ogenda okwesanga ate owa South naye asigaze ebutundu kunene nnyo tasobola wadde okugezaako okutuuka mu kitundu kiri eky'amambo. Bannakampala betwogeddeko nabo ku nsonga eno ategeezezanga n'ababaka bye baalonda bwe batalina kye bakoze. Omubaka avuga emmotoka miliyoni 10 meka balinga bagende Kongo gye bateeseza bagattabe mu 15 tufuna mu kampuni namba 1 twali badde nga bavubuka tebakyanya kula masimu. Wabula abamu betwogeddeko nabo bawagidde ekiteeso kino nga bagamba nti oba olyawo kyandigonza entambula y'emirimu. Naye kati oyinza okulaba Kawempe South gye mbangerezaamu kubanga kye kitundu mwendi kiyinza okubaamu abantu 20,000 naye n'osiŋŋala nga kiyina omubaka wa palamenti omu. Ebimu ku biruma bannakawempe mulimu obumenyi bw'amateeka, kasasiro, ebbula ly'emirimu n'ensonga endala ez'enjawulo. Bakensi tebakyala agogola myala. Mulimu malwaliro mwanyininyini ababbi, yeefula yatuuka ku musawo babbulooka mu bufunze. Tetulina musomero lya gavumenti eryabonna basome. Kati bano baagala waakiri wabeewo etteeka eriteekebwawo omubaka w'abatayamba bantu baakiikirira waakiri aggibwemu obwesige aggibwe mu palamenti. Josephine Lukse ne Jovan Kibirige be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.